Nga wakaito na kulumuro kanga baizi bazee masomero okutandika osomoro kubiri. Abasomesa masomero ga primary ga government mu Kampala agali wansuwe kitongole cha KCCA. Basobeddwa ekane mchibira Nabazadde abatajumbidde kukomyawo baana. Abakuli masomero ga KCCA mu division ye Makindye elimu ku magombolola agakola ekibuga Kampala balaze obweraliikirivu olw'engeri omuwendo gw'abaana asomera mu masomero ga government kendera nga buli somero luba lutandika abayizi abakomawo gusalika. Ina bakulu n'abasomesa masomero gano babitegeeza abakulembeze okuva ku ggombolola ye Makindye abatuulira ku kakiiko akakulira ebyenjigiriza mu ggombolola eno bakulembeddwamu Kansala Josephine Nassazi Mulamata. Together with Bakulembeze bano batandikidde mu ssomero lya Kiwuye Primary School nga eno liddukanyizibwa KCCA kyokka bano beewuunyizza embeera essomero lino omuli ebizimbe ebikadde ennyo nga n'abayizi batono mu bibiina. Akulya ebenzirukanya essomero mu Kiwuye Primary School Amyet Richard alambuzza bakulembeze bano ebiina okuva ku P1 okutuuka ku P7 ng'abayizi mwe bali kyokka okusinziira ku muwendo gw'abayizi abali olusoma oluwedde abayizi abakakomawo batono ddala. Yes. It is for their lunch. Whoever is not able. I was coming there. Thank you for bringing so, that. It is from there. Because if you happen to ask now these ones who are present, how many have paid anything? Not even, may not even be true. So. It's just the relaxes from our parents. Oluvudde eno bagenze mu muluka gwe Katwe ku ssomero lya Katwe Matters Church Primary School ng'eno ate basanze embeera mbi ddala. Okusinziira ku amyuka omukulu w'essomero lino Muwanga Robert ategeeza abakulembeze bano nti essomero lino emyaka gyonna libadde lifuna abayizi wakati wa 3, 5, 5 buli soma nga lutandika kyokka olwaleero bakafuna abayizi 8 bokka. Namba y'abaana wano tutera kubeera na 3 nga 3 ye namba gye tutera okubeera nayo. Naye kati kusawa eno tulina abaana 8 mu 6 be bakalipootinga wano ku ssomero. Kati wano tutera abaana bano batera nnyo okulipootinga mu second week. Eno first week tebajjirawo batera kujja mu second week batera okujjira ne tufuna namba ewerako. Taamu ey'okubiri amaze okugulawo atandise ku mande olwaleero olunaku lwakubiri naye side yaffe ng'essomero emikono gyaffe emyanjulukufu okulindirira abazadde okutusindikira abaana twebaza abo abasobodde osindika abaana be tulina naye ekyali yaawo batanaba kujja kulaba nti ddala essomero batuzeemu naye ng'era amazima gali nti twatandika naye abatanaba kusindika abaana kirabika embeera y'ebyenfuna si nnungi. Wano abakulembeze beewuunyizza we batuuseeko mu bibiina ng'ekibiina ekinene ekyabeerangamu abayizi abasukka mu 10 nga mulimu abayizi abatawera yadde 10. Wakati w'abazadde n'abasomesa mu ngeri ya tanapi abaana okudda ku ssomero oba engeri gye bakwataganamu. Yes, tuli mu mbeera nga abazadde ebyenfuna byabwe bitono ddala. Ekonomi buli omu akaba ekonomi okuviira ddala mu COVID naye ate kino kiri waasi kuba ate mu beginning of that term eri abaana baresponding mangu. Tutuuse mu bibiina ng'abaana tebakola ki tebaliiyo awo nno we nkubira omubulanga eri abazadde abasomesa abaana mu masomero ga government Kibuye Primary Katwenu amasomero ga KCCA please abaana mbatwale ku ssomero basome. Ekyennyamiza tanabu mbi nnyo nti ne mu masomero ate agaffe ge tugamba aga gavumenti amasomero ge tuyita aga UPE ate yesinga obubi ne weesanga ng'ekibiina ekirina okubaamu abaana okugeza 6 kirimu abaana 10. Wano abasomesa omusango bagutadde ku bazadde nti amasomero ga gavumenti tebagawa kitiibwa era ttaamu bw'etandika basooka kutwala abaana baabwe ku mirimu gyabwe ne baleka bajjukira okubayita ku masomero. Kasa Anastasi Josephine Mulamata akulira ebyenjigiriza e Makindye asabye abazadde okufaayo eri ebiseera by'abaana baabwe eby'omu maaso nga baleeta ku masomero. Obuzibu buli eri muzadde atafudde okutwala mwana ku ssomero kubanga nga we nabagamba omulundi oguwedde nti ne saagala mwana asigala waka kunoonya bucupa ng'ate amasomero ga UPE weeganye. Bwe zibanga ssente ziganye zigenda mu private school omuzadde naye weekubirize future eno ya mwana wo omwana wo gw'oyinza okuba kale byagaana naye omwana wo muye muteeketeeke bwe tutafeeyo ne tulekera gavumenti ene etutwale kannabwala nga uyo bweyagala
Abazadde nga tetufuddeyo tugenda kuba twekota ggwalidde ate nga tukodeganye n'eggwanga lyaffe. Gavumenti ng'eyita mu mukulembeze eggwanga yo likaguta Museveni ezze ng'eteekawo enkola ey'okuyamba abaana ba Uganda okufuna ebyenjigiriza bwereere. Eggombolola y'e Makindye eyina essomero lya SIDI limu lyokka eryazimbibwa gavumenti nga lisangibwa Kansanga, kyokka go amasomero ga gavumenti eyina mayitirivu mu ggombolola eno. Noweli Nikulabako, Delta TV, Amasukkulumu.